kale amuli balabi balungi abadde still hope to AJ Media n'emikutu emirala mwe bali kubanga mutugoberera panaye mugende ku Tish TV musubscribing mukwano gwe nadde njogera naye ne mugamba abalokole baveeko balabe edduka lokole uyu mutu gwoyogera naye nabanga atawulira mugamba gutola nti out of tuli ba follower omutwalo gumu kenda naye just bantu 10 bokka okugenda ku Tish ne basubscribinga baagaana nemugagwe wobanga odiringa njagawo kimanyi nti abantu abakyasinze okubeera so difficult ye mulokole bantondo so bingi naye newe nade just ekyo kyade kibozibozi kyaffe n'omuntu omu yadde alina statement zaako ayo mugaa balokole gwe balaba edduka kakati olunaku ayo njagala twogere ku be aware of demonic maids abakozi bawaka kuba nzize njogera ku kintu ekyo kuba abantu abamu twogera ebintu nemutabitwala serious naye ababitwala serious nkama bawo omukisa twabayo nembawaako a crew oba crew those are she later into details nditulina companies ezenjawulo munda mugwanga Uganda ate nezitwala abantu wabeeruwo eggwanga ngazo zikuhayalingira obwogera nojjayo omuntu anakuyambako ewaka ninga tomanyi tolesa kizibu nga diza bakuwa the foreign angels oba bakuwa ba agents abali well trained by the devil so okuba omulesa ewaka ebintu nibisobola okuba nga ate bitabuka erino peace kumulimu asobola okugoba buli kimu nekiba nga ate akitabuka kasita asangawo ng'ekyoto kyammwe kinafu ekikye kyazze nakyo nga kiri stronger than n'ekikyo awo olagira obuzibu naye wajjanga ekyoto kyate kiri very strong kisekiwantanyiza n'omalawo omwezi tebasobola wiikisi emu bbiri awo ndi mulwadde bizibu waka biki akola ki ng'agenda kuba batasobola kubeera mu presensi y'ekyoto ekimukuba oba wakati mu muliro kuba guguba muliro so sometimes naffe kizibu okubaawula abantu abo companies ezimu tetusobola nazoogera kakati okubeera safe kwe kubanga okuuma ekyoto ewaka ekiri strong ate naye ayina obeerako bakuba bote tabakkiriza yagala n'omukozi waka nga yeebuzaabuza ebyo ebintu kusaba biki biki tokonkuludinga omanyi ffe twanguwa nnyo okonkuludinga olesa okoteekawo question mark omanye nti why so olusosola n'okulaba before nga tanajja ate ne before nga ze spiritual status eri etya financial status ziri zitya n'ebintu ebifaanaganako ki webityo but above all nga tonaana kwetegereza ebyokumakyoto beera ne strong pair olt ewaka nze nkukakasa mu wiiki wakati w'emu ku ssatu tasaweza mwezi aba akoze ekyo aba agenze kakati olusi mumanyi agenti obosi mweralikira nti batta banywa omusaayi biki naye wali akakodi akapya I want you people to be attentive and listen to this bano ba agenti the way they are doing missions in your families smartly balikola missions mafamile gaffe mu ngeri ekiprofessional nga kizibu kyakutegeera togenda musanga ng'akuba mwana baba baagala abaana ekyokubiri atogenda musanga nabintu byonna byoyinza mmwe okwekengera okitegeera so abeera smart mu mind ne physical byonna byoyagala omukozi abeere nabyo ebisaanyirizo oba qualifications oyaa musanga ng'azirina okitegeera togenda musanga ng'anyookeza kintu kyonna togenda mukwata n'amazzi togenda mukwata togenda musanga ne material yonna eri connected underground naye wuliriza kano akakodyo ke bakola nagano balaga vidiyo eyo naye youtube ejja kukola ki ejjatupanishinga vidiyo eyo si nnungi
naye asobola okuba ajagala asobola okujja mu inbox yange ninjumuwa olabe ba agenti bano gye beeyisaamu. Agenti bano baloza abaana bamwe nga temumanyi, bambaza abaana bamwe ebintu nga temumanyi. Simatili tojasangako nkovu nti akuba omwana nti amulyako emmere kugambye akola buli kimu, naye wali akakojo ke baleese nga bali ku initiating abaana bamwe, naddala bano abato abatategeera from emyezi ebiri abo bemuleka ewaka paka ku myaka esatu ene etaano abo abaabo n'abekumi n'abekumi babazontowaza. Naye alona waki tageti yaabwe kati erinnya okubuna obuto buno manya nti muzaala abaana emyezi ebiri olina okuddayo ku mulimu wana n'omulekera ki omulekera omukozi nga memory card eri zero, omukozi natandika okuteeka byayagala ku memory card y'omwana ati ati okanya kulaba omwana ayagala nnyo anti anti ono kyabika ayagala nnyo abaana, kumbe waliwo ekirala. Yagala owuliriza bulungi. Has invaded the families. Omulaba akubye olaba mwana kukaabira mukozi, not all sigambye nti bonna, naye ndi kwogera kuba agents. Omwana aba ayagala n'omukozi oyo, omukozi wabeera omwana wabeera ng'ogamba omu naaza tayagala, ogamba tayagala tayagala, ayagala mukozi gwe n'osanyuka obeera ku muno ogamba ofanaye nafuna omukozi. Abaana bange bambi bamwagala mama nze. Listen very careful what they do. Naagadde batayo ka vidiyo ako lwakuba YouTube jatuba chano ka vidiyo ako basobola n'okukola okuwa strike oba basobola okuggalawo ate batuggalawo okuddamu okukuggula biwanvu biwanvu ne wetujja wano tubaga abana YouTube yaffe efunyemu obuzibu. We need help. Teri asobola teri asobola soka tulina okubeera n'omwoyo w'amagezi kwalaga teekayo teekayo bajajigalawo bajigalawo batya tobimanyi lwakuba gwe tonaba kusoma amateeka ga YouTube batife abaziriko atumanyi terms and conditions zaabwe. So bakugalawo kubanga omenye kyetuyita community guidelines balina kye bayita community guidelines, so oba ozimenye basobola kyano okubanga bagiggala tebagiggala. It costs a lot okubanga ate bakola ki okubanga ate eggulwawo oluusi n'obutaggulwawo aliwatujanga kyano bafe baze bagiggadde teri akuddamu tolaba kuwadde ka message naye wano baba bakupika teekayo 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 vidiyo eyo tugirabe. So ajeetaga gojja kujja mu inbox yange njagezaako okubanga nkola ki nga njikufunira kakati anange twegendereze okimanyi tuyinza okubeera naye ng'abaana baffe baatwalibwa dda ng'abaana bamwe baatwalibwa dda. Eno vidiyo enagirabye nenzijukiza nga nkyali mu biseera ebyo bya 7 dark years. Ono omukozi kye yakoze yatudde bulungi n'agaziya amagulu amagulu naye nga talina kamunda. Uwuliriza endoga gye bali balogeramu abaana, you people be careful. Yatudde n'amagulu n'agagaziya eno neno neyesigama waati n'aleeta omwana n'asooka amulaga ekizibu ng'ali bwereere bambi kisajja kyattu oba kyalabye biki bambi kakisanyuke kumbe ddogo liyingira kakisanyuse kakisanyuke kati oyabadde nga agatawata ebigere nga kikaaba kyagala kulaba ng'addamu ate ebigere nga kikaaba nalabye ne ngamba obuno wani gwe bamaze okubanga
batwala awolabira kyana nakifuna obulwadde omujjanjaba omwana mugenda ovayo ngaomwana afuuse zonto zonto omwana waya tezikyagatta ng'omwana waya tezikyakola bulungi oba eddagala eddagala lyamuyingira ku mutwe nga bamaze kati endoga weeri mu bakozi era beegendereza balogedde abaana mu ebyo ebitundu akwata omwana n'amulaga neyebamba waati sajja kyatu kyamwaka gumu baagala olaba baagala okwata buli kimu ng'atandika okwata mu nonsense ate bimu byagala no buli kyebiraba bambi bibimanyi kyakulya kale tulina ate abo ba agenti buba aye balina obukodyo bungi kati bambi kisajja kyatu kigenda okulaba kiringiza kiraba ekintu kimanyi oba kyakulya oba bagiya oba kiki bambi kiba kyagala kukolaki bakitwalayo mumwa ooza olaba olunabe betulina ati gobe banaye onoomwana webake naye webake naye mwaba wadda you gonna sleep with your auntie and simaboogera enzungu simwe ba because education obagoza because wa sitaani taliyo ebyo bibyo because wa katonda taliyo because wa sitaani taliyo okomyo saa bbiri welcome back auntie mami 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 kikoma kukwaniza how are you you look smart nategeena wa auntie wacho ekiro yakitwala mu bedroom tekyagala kyagala wa anti but this boy wants the anti so much okay you sleep with the anti mama nze mmwe yembabuulidde abaana bamwe baabaliisa dde ebintu ebyekisiru abaana bamwe baabakombesa dde ebintu ebyekisiru abaana bamwe baabakwasa dda mu bintu ebyekisiru abaana bamwe baabaloze ningene endoga eri tekiniko kugamba ba agenti batulugunya bano abatulugunya basiru naawe bano babakwata abaana ne babatulugunya babubalaluwa just oba buno bumanyina agent naye oli atrainingiddwa nga agenti tosala nakukikkiriza akubuulira ye missioni kasite gwafe anti nyagalagana batugenda abaana bangadde bakumanyiridde missioni ewede ewedde kifuba tubagamba musabire ku baana temwagala naawe kenyi tomanyi kwesabira akati omwana ogenda musabire oti musabire ku baana mufunengako obudde mutambule n'abaana abo musabe mubabuuze muloota biki ku kyano y'abaana temwagala kujja agamba mujje tuyige twogera ku bintu eby'enjawulo omuzadde olina okumanya olumodo w'omwana wo yaani olina okumanya omwana wo birooto ki byafuna abaana balina ebirooto naye nga wobiwuliriza bikuwa ekifaananyi n'omanya ki ekigenda mu maaso ekama n'alabye anti mu kirooto ng'akola waati ng'akola atya ng'akola waati ambaye tofaayo tewali buzibu awo kumbe ng'oba otegedde kyekiddako temwina budde bw'abaana mwefudde nnyo babbize mukola nnyo mwebale minisitaanika akole nnyo kuba mujja kikakasa nakumalwa enjogerega mujja kiwulira naye ng'ateera kituufu banaye tubeereko siriyasi balokole baloze abaana nalabeka vidiyo atwaleyo yakandaze ngamba jamirolengera vidiyo nalabe nenzijukira obukodyo ngamba oba ono wani gwe bamaze okuba nga bawunza bambi
kikozi kiri bana ate kiyayo tekyeraze face kyakutwa okuva wano mu lubuto paka kyasinze kwata wano wekyagadde bambi omwana ayagala kulaba owe danvena wan video wo ojagala I think you can inbox me osobola okuja ku inbox yani nenjekuwa njagadde nyo giteekayoawo naye ano tuyinza ogisibula we may lose the channel so kyovala bangambye araha leka nzenzije njogere ate ebisigadde bakulu bajja kuyitako mu inbox yange so buli alina omuntu ewaka amuyambako byakamanyi nga wakoza newebwa ate nga tubeetaaga tulina obeera nabo we abizi afutuwaka pati kintu kyokka ekigendo basobola kiri eki kyotowaka there is no way you are going to screen them tulina engejo yabasikuliininga nti ono kandaaa bali bali simaati munkola bakubuna obuno obukyakayiga buno obutulugunya bali bali simaati bali simaati nnyo nga newooba weewaana otya physicali tosaba mukwata nsobi nagenda mu mwoyo omwoyo bane kubakozi tulina n'abakulu ino njogedde kubakozi tulina abantu bemulekedde abaana nga kyebabakozi otutekaana wasenga otutekaana wakojja nga kagenda veeyo nga kyagwe kaakaana myaka ebiri 11 kaseegu kazibu kana bana babayigiriza masturbation gwe ku myaka 6-7 kana myaka mitono naye nga entuula yakiseegu enjogera kibiro maanaono kiki maana kiki so tebalya bagezigezi we are living in evil days sawa zino ebiro byetulimu bibi tomala gwegesigisa muntu na mwana wo be sober minded kale ate bali abakulu baabavaako kuba bamanyi bali bategeerategeera naye ate nabo babawamba era gwe maama gwe ne taata gwekola nnyo research oba olinayo ebivubuka myaka 15-16 ng'olinayo akakozi wakakawala kali awo kanyiranyiriramu kola research yinza okwekanga nga bitabanyi ebyo bisiiba kwako yes nze nkubuulidde oba ng'olinayo kivubuka kikoze waka olinayo ebiwalawala ogolooza bitegeera nnyo ddogolyo eddogo terimanyi kiraasi lubumbu simanyi olina ebitabo bimeka gwe number one sipeelizi tozinyumiza I got a first grade ebyo tebikola eri mu kiraasi zange naye otutuka mu nsi ey'omwoyo maama gwebadde oyitanga muwala wo omugezi bayinza ezontowaza oyo nowewunya n'okwewunya kolako stade yinza okwekanga nga akuyambako ewaka omulenzi kuyambira ddala paka mu bawalabo nga nabo abayamba genda ova olaba gawala gakoze gakola tegalina basajja tegafumbirwa gali yaawo teri agagamba kukumbe bagasiba gatandika kuloota bispeechers bands those are marine spirits nga bakoze ki so that's all about kyenjagadde obbagamba naye sabira nnyo abaana kintu kiri bubi nnyo things are not moving in the way we expected them to be so mugendeko ku kyano y'abaana tugezaako okuba nga tetwogerako ebyamaama oba ebintu byetuyinza okuba nga tukola ng'abazadde ate naffe abaana biki byetuyinza okuba nga tukola kyano bagita there is still hope kids the still hope kids gendayo subscribing tugezaako okuba nga ate tukwata mu nsi ey'omwoyo ey'abaana n'abazadde twabe ebyo tuyinza okuba nga tutambuzamu ebintu tish tv eyogendayo olabe
nagenze nenkola analysis amanyi YouTube ekulaga geographical location eyabantu abalaba videos ezo nekeberako ku tish ngamba Katonda oyagamba nti olitambula amawanga kituufu ntambula amawanga nenga ndi mu Uganda abantu Malawi, Botswana, wawa jemali soya kutuuka obo Uganda jetu kati ndozo olaba gwe ya subscribing omulimu gw'okoze people in Malawi, people in Botswana, people in Zambia, people nalabini Eswatini yeli Swaziland, Eswatini, France, ngamba wow injili yetuse anga bantu bintu bali tebabimanyi people ya green sakati gwe ya subscribe nga gomanyi kyokoze mu bulamu bwaba abantu obuulidde enjiri omuntu omugala subscribe nga mumpa ssente kaba nayo ate buli omu mwe ssente ngenda zijja waziruwa bwamba bagamba YouTube esasula nnyo waliwo yagamba bagamba YouTube esasula ssente nnyo omugala jangu ate gwe atayagala eza YouTube jangu naawe otandika olabe ensasula gye basasulamu ojja kkakasa nga nze jjawo ngenda kugulirawo channel yakwerere buli kimu nze ngenda kukolerako otandike you people anyway gwatanawa kusubscribe nga bambi genda osubscribing enjiri etuuke buli wamu buli kanyumiro konna akeggwanga enjiri erina okuba nga ate ekola ki enjiri erina okuba nga ate etuukayo nze nabasaba microphone mwagaana ezo nazivaako manyi Katonda waakuyita olina okubanga otu era naddayo nenkuba yeyiye gwe agabukabanjaga microphone akuba akyasirise nekyemmanyi akola ajja kuba azireeta kale that's all about we have to be so careful ne families zaffe n'abantu betuwangala nabo other people are wicked oyinza okuwolooza olina omuntu but you are living with marine spirits but a fallen angel so ekyote wakale kakibeere nga kikola ki kyaka 24/7 kibeere nga kyaka saawa zitukaga mwina mujje tugenda kuba nga tutokota otherwise baana bamwe babalaze ebintu byebatalina kulaba kweja emyaka mwebaba brain washing afula bintuntu biri awo because you are so busy you pretend not even you are so busy kyo kirabikako muli busy nnyo bano bategekera bakolerera future kati bano bali kuzontowaza future kigyolikolerera bali bazontowaza bali bateekamu ebintu kati yo future kati nga bakolera future you have to also mind about them nofuna time oba mwe temulina byemwogera n'abaana muyite ffe abalina bitu okwogera n'abaana namuyiza okuba temulina invite me as a family sit there we talk oba gwe abaana obatya oyinza okuba nga gwe bakutya anti oli afande waka bebatuweemu fe abaana tujja kwogera nabo bajja vaamu ebigambo gambe ha yogedde nabo naye gwe ha kino kyekiyinza okuba nga kyekigenda mu maaso ife mubatuwe for us we have time fe tulina obudde bungi mwe mutemulina fe tulina songa nga mwe temulina nga fe tulina then use us naye you people abeera noba tugenda kwekwasa kikati kubanga tubawadde buli information gyeweetagisa yonna ogifunye but still things are failed to work out you have failed to implement kale mwina abatulaba tubaagala nyo muli banje sa kubanga ate tumenya omuku omu ne mwe bale kubanga ate mutugobera eno ye there is still hope ne there is still hope to atusobola tusanga ku Tish TV dreams and visions so tusanga ate akumikutu ejenja olo the still hope kids ejo media yo jeri eri aba banyumirwa ebigenda mu maaso amugwanga current affairs mawulire ne ebintu ebifanagana ko ebityo yo yabo anabanyumirwa politics osobola ogenda ko ejo media ate ebintu nebikola shi ate ebintu nebitambula maridali sana. I wish you a blessed and wonderful day. Shalom.